kyolifa tuweerabidde? What is it that you cannot forget in your life? Era ani oyo eyakikutuusaako? Who is that one that made you go through that? Pastor Mukama yebazibwe. Yogerako nnyo. Speak louder. Pastor Mukama yebazibwe. Amiina. Abooluganda Mukama yebazibwe. Bannayenze Musumba Kyerifa seerabidde kuva mu buto bwange maama yatuzaala abaana 3. Nze n'oyo brother wange gw'oyogeddeko n'oyo Grace. Maama n'atusuulawo n'afumbirwa omusajja omulala. Nembeera wa jjajja wange naye n'afa. Niwabeerawo anti wange yalemwa obufumbo n'abeerawo nange naye ng'omukazi tanjagala. Pastor nimbeerawo mu nnaku nga nkaaba amaziga nze gw'olaba n'okusoma saasoma lw'oyo omukazi. Nga buli wembeerawo pastor omukazi ancunya, omukazi amalako emirembe, omukazi anvuma. Awo ne bangobawo ne nvaawo. Ne ngenda wa anko wange azaalibwa ne taata. Yali alina omukazi pastor naye omukazi nga tanjagala. Anko n'agezaako okunteeka mu ssomero naye ng'omukazi tanjagala. Omukazi n'annemesa we nawe ne nvaawo. Ne ngenda ninga Mukama Katonda yenze nkole ki naye nga maama yafumbirwa sobola gendayo yatukweka. Tayagala musajja we ategeere nga bw'ayinayo abaana abalala. Pastor nimbeera mu nnaku eyo nenzunga mu tawuni nga anoonya emirimu. Nenkola obwawusigaalo eno boosi wange n'ayagala okunjagala, omukazi n'abigwamu awo ne bangobawo. Pastor n'entambula mu tawuni. Boosi wo n'ayagala okukola ki? Boss N'ayagala wanted to do what? okunjagala. N'ayagala okwagala. Wanted to love you. Omukazi we n'abigwamu. Mukazi we n'ansibira ebyange ne ŋŋenda. Yabigwamu atya? How did he and why did he know that? Kiri bwe kiti pastor mulundi gumu boosi wange oyo bwali budde bwa kawungeezi. Otyo? Nali ndi awo ngenda kulaba akomyewo n'emmotoka. Kawungeezi ng'akomyewo n'emmotoka. In the evening coming back with a car. Nyabuuza ono omusajja obuvunaanyizibwe ekimukomezaawo n'ensirika n'aŋŋamba mpa obutunda ne mbuleeta ne mbumuwa. Nenyingira nagenda okulaba omusajja angoberedde. Kumba waliwo omukozi omulala ow'omusajja. Omusajja ye kumbi ye yali akola ki amulaba. Omusajja ng'anyingira mu nju omusajja angoberera. Omusajja atandika kunkwata kunkwata nga omusajja gwe yeba naye bwondeka. Kati gwe nga muli tonyumirwa. Then when you not interested. Ng'atandika kukwata. He used to touch you. Atandika kunkwata pastor nze nga mpulira bubi nga sikyagala ningamba kino yo kirina mukazi waakyo kimalira n'obudde bwange. Nina ennaku yange. Bwe mutyo. That's how you Muli pretend. wali oyagala. You were pretending you loved it. Era yamala n'avuga emmotoka ye n'agenda. Bwe yamala okugenda pastor ne bakomawo kawungeezi ne mukazi we. Oyo omukozi omulala ow'omuvubuka naye yali yanjagala. Omuvubuka naye yali mukozi. Yes. Ng'akola mu maka ge gamu naawe. He used to work with naye you. ng'akwagala. He loved you. Naye ng'anjagala. Naye nze muka sijja kukwagala ng'ongasa eki. Kaakati pastor. Mbuto ojja mwagala gwongasa eki? You won't love him. Wamugamba otya? Nimugamba yo sijja kukwagala nze tolina kyogenda okungasa nyina ebizibu byange ate nyongereko ekizibu. Kati ye n'alowooza mbu nayagadde boosi n'agenda n'agamba muka boosi. Nali ndi awo ng'omukazi ampita n'aŋŋamba nnyabo. Kwata ebibyo ate ku nze nakoze eki bannange nsonyiwa n'agamba kwata ebibyo wadde onyumya ki ne bba wange. Ningamba naye sina kye nanyumiza naye. Bannaye nnyabo nsonyiwa omulimu gwange nkyagu n'agamba kwata ebyo kwata n'esente zo n'omwezi gwe gwali gwagwa guno tegunaggwa ngenda kuwaako haafu kwata ebyo ogende. Pastor n'enkwata ebyange omutima ne guŋŋamba ye maama tayagala ngende ewuwe ye yanzaala ye yanzaalira ki? Maama akuzaala tayagala ogende ewuwe. He doesn't want you to go away. Ngende ewuwe nga nkwata ekkubo nga ngenda yali ali awo nga nze. Nakate kyekikuleesi nze maama bannaye gwe wanzaala n'onteeka ku nsi nze mbonyaabonye ekimala buli wengenda bange oba nze nkola ekyo yagala nette.
Nembeerawo pastor n'asooka nangumiikirizawo nangumiikiriza n'ekisajja kye ne kyagala kinjagale. kyukira muno omugambe nti Turn to your neighbor and say, omwoyo gw'okwagalibwa abantu abatasaanidde the spirit of being loved by the people who are not vulnerable, guddeyo gye gwava. go back where it came from. Pastor n'ekirala. bw'okimanyi nti ekyo nakyo kikolimu If do you know n'obeera that it's the curse? wagasajjasajja gatategerekeka You love ge people that are gakwana vulnerable. ga mulamu gabbaga basisita bo The in-laws. ge gakwana ga boosi The bosses, gamba guddeyo let it go back. otyo Yes, narrate the story. Pastor nembeerawo naye omusajja oyo naye nannemesawo maama n'agamba genda kunze naye maama gwe wanzaala naye nze maama nkukyaye mu bulamu bwange sikyagaana kumanya kambeerewo nzeka mu nsi nenzira mu kibuga pasita nentambula ekibuga natuuka n'okubulaawo okwebaka nga bwe buziba ngenda ku ddwaliro nefuula ayina omulwadde naye nga siinaawo omulwadde pasita nga bwe buziba ngendawo neneebaka bwe bukya nga ntambula pasita ningwa ku musajja ndowooza yankwanira ndowooza oba ennaku nga nnya omusajja nze gye nali nyina ekizibu nga ngenda n'omusajja oyo omusajja nga tubeeraawo naye ng'omusajja oyo nanzaalamu omwana asooka naye ng'omusajja talina yadde kakuwa yadde ekikumi ewo omwoyo gw'okwagalibwa ebisajjasajja The spirit of being loved by certain means, the unvulnerable ones. naye nenguma ninga naye kanjiye kyenaafuna kyenaalya kangume noono omusajja nantwala ewaabo abeewaabo nga teryanjagala yadde n'ogu sina kyenali mbakoze sibavumangako naye ne bankyawa nagamba yoyo yanoonya kiwano lwaki tatuviira n'agenda pasita awo ne banaye ne batugobawo awo tuzze mu tawuni tupangisiza muzaalamu abaana abo bana bongambye pasita naye ng'omusajja pasita omusajja ali awo tategeerekeka era yandekako azunga mu tawuni eyo talina yadde n'ekikumi ekigula yadde n'empale tagiina kubanga era we nabeeranga naye nze namuguliranga n'empale nga gw'omugulira empale It's you who bought the naye nga ye trousers. taata w'abaana bange abo bana nga gw'omugulira n'empale you who bought the simanyi trousers. kyeyaba Naye buli natandika okundangira okazi olwo lulina ebisiraani ate ngeno omugulira empale When you're buying the trousers for him, namusaŋŋanyirira musimanyi bwe nabeera naye n'atandika okwavuwala banaye pasita simanyi nakumanya embeera gy'oyitamu lifo gyerabidde the mwana wa situation passing through, can you forget it the whole of your life? tebinagwayo pasita tebinaggwayo They are not yet over. tunaasula wano Shall we sleep here? pasita abaana bange ninga mukama mbatadde wa ne mbatwala ewaabo nabo ne babagobayo sirabangako famire goba abaana be baazaala naye bagoba abaana ne babakkiriza era abantu babalonda ne babatwala ku poliisi mbalala ningamba babadda ku poliisi ne babasitula ne babakola ki ne balangalanga naye omusajja gwagulira empale But the man you bought the trousers for, ngandaba naye yakulabira n'akugulira n'ekiteeteeyi ekyo but he bought the trousers, pasita the dress for you. kankubuulira amazima agasembayo nze sirina musajja yali angulidde olugoyi kino nkyogera mu maaso go pasita ate ekyo ky'oyambadde What about that one you're putting on? kino kyenyambadde pasita nze nakyegulira kogamba mu ngoye z'olina mu nnyumba yo All the clothes that you have in your house, temuli mu lugoyi lwa musajja nti luluno ye you don't yalukugulira have a cloth of a man that bought it for banaye you. pasita nkubuulira amazima mpozi mulimu akagoyi kamu nako kabi musajja ono gwe mbadde nfunye naye ayina omukazi omulala ewanga ajjayo nga bw'olaba ki naye ekyo mbadde sinnakituukako pasita ye yangulira ako akagoyi naye n'alayira n'aŋŋamba siriddamu yadde kugulira yadde erugoyi nemugamba nakukola ki nanze pasita ekinnuma ku nsi era mbeera mu nyumba nenkaaba amaziga sirina muntu yenna anjagala kaabe musajja nga mpasiza abeewaabwe
teri yanjagala. Simanyi pasito babankola ki mu buto bwange. Simanyi mu butuufu pasito nze mbonyaabonye ekimala ntambudde ensi. N'abaana bange bennyine benzadde tebalina mirembe pasito nkubuulira amazima. Tebalina mirembe nze simanyi nakumanya n'okusoma tebasoma. Buli wengezaako n'enteekayo omwetaamu ng'ogiddako zibula ng'atuula. Naye pasito mbadde nkusaba nsabira pasito nze mbonyaabonye mu nsi. Genda bakwambaze ekyambalo. Let them Thank you, Jesus. Genda bakwambaze ekyambalo. let them dress you dress. Ekyomukisa ekigenda okuviirako okutereera. This one that is Thank going you, to make Jesus. you free. Eno bagiyita kyolifa It's called teweerabidde Chichori Patawolabide. ate mumukyusa. In change. Ndeetendeete. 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 Can I bring Sumulula. Akalulu. Twenoonyeza abakyafu atufuula abambejja. Emwe eyo yali abaleeta omwo mwendagira. Nange nali mukyafu nga bangi bansekerera. Yesu bwe yajja tendi nasooka ne mutya. Yagamba kimi abakyafu mwalimu ebyankwagala. Kkiriza olwaleero okutwala ebukulu omumbejja. Negamba neeyanziza okufuula omumbejja. Ate ne neebuuza nsaba takuolewa. Negamba neeyanziza okufuula omumbejja. Neebuuza omukyafu ontwalawa. Neeyanziza okufuula omumbejja. Eyali tosanira nze Yesu nonsembeza. Mukama neeyanziza okufuula omumbejja. Eyali atosanira nze Yesu nonsembeza. Wangi. yes. Banaye pasito neyanzege. Neyanza pasito okunkyusa kati ndayidde siddamu kuba naabona mu linnya lya Yesu. Yes. Pasito alina essanyu lingi nnyo. Neyanza pasito neyanzege Mukama kuwangaaza emyaka gyonna mu nsi. Kyokka bannange raba akagatto. See the shoes. Akagato kanyumye pasito. Wangi. Banaye kanyumye Akaki. akagato. Kati bwoddayo ewaka bannange ogenda bagamba ki? Now what are you going to tell them when you go back home? Banaye ngenda bagamba kaca munzanyirako kati ebyange simanyi nakumanya pasito wange akyusizza. Kubira Yesu engalo Clap for ez'amaanyi. Jesus. Oli lubuto. Are you pregnant? Ndi lubuto naye lubuze n'okubula. Lubuze n'okubula. Wangi. Lubuze n'okubula pasito. Olubuto. It has disappeared. Olabawo. Ate eramu ate munange ndulaba. Banaye pasito neyanziza banaye Katonda yakutuwa. Yakutuweesa mikono egyo. Nze pasito nakwagala nga nkyali ne Mubende gye nali mbeera. Nga mbeera ku TV yo pasito kuva weetandikira neweegwerawo nga ntudde. Abantu banga omusajja oyo mwagaza kikunze banaye omusajja oyo yadde timwagala naye nze mpulira amwagala ku mutima gwange. Naye ng'ekituufu pasito nkubuulira amazima. Nze nkwagala. Era nange pasito olunaku lwe baakubika ofudde. Nawulira ennaku ningala Mukama Katonda pasito waffe. Pasito waffe ne balagamanya ku Facebook ninga tekisoboka mu linnya lya Yesu waali. Naye nali ndyawo nengenda okulaba banaye nabuuka ninga pasito waffe. Bambi. Kubira Yesu engalo Clap for ez'amaanyi. Jesus. Ekyambalo ekyo. That dress. Let me explain to you. Kankunyonyole. Kino kyambalo. It's a dress.
katonda kyakwambazizza that God has dressed you up. ebisiraani byonna Every misfortune omulabe wo byabadde yakwambaza that your enemy has dressed you bikwambuluddwako has been undressed from you. oyambadde ekyambalo Now you dress ky'omukisa a ate bwe tudda dress. ku ngato And when God took the obadde shoes, n'omwoyo you had a gw'okuzuuka spirit of wondering. nga buli ky'otambulira And wherever you should go, okomawo tekifunye you go and nodda eno nodda eri and go there. kati engadde eyo bunabbi katonda akyusizza ebigere byo God has changed your buli face. wonoolinnyanga Wherever you ekigere step, mukama God n'akuwangawo will give you that praise. Amen. I receive in the name of Jesus. yagala Oh, you need a hug. Just a hug. Clap for tubire Jesus. yesu engalo Clap for ez'amaanyi Jesus. A hand clap. kiwadde Sit down. mumuwa akayimba ng'agenda aha Aziza okufuula mu betya eyali atasanira nze Yesu n'onsembera mugamye aziza okufuula mu betya eyali atasanira nze Yesu n'onsembera. kiki olifa What tuweerabidde is it that you cannot forget in your life? era ani oyo eyakikutuusaako Who is that one that made you go through that? tosobwa pulogulaamu yo kiki olifa teweerabidde wano ku ABS television okuva ku Monday paka ku Lwokusatu ssaawa 4 ez'ekiro